Weewaawo akati omwami ono bagunywa agambye nti atera okuloota nga bamugamba okulunda obumyu era n'abuuza nti okulunda obumyu kira kitegeeza ki? Akati ebiseera ebisinga obungi mu famire yammwe oba mu luganda lwammwe oba mu bujjajjammwe mubaamu ekitundu ky'omulongo mayanja. Omulongo mayanja musambwa. Omulongo mayanja tumulabira mu bitundu bya mirundi oba ng'esatu. Tulina omulongo mayanja atambulira mu kitundu eky'ensolo gamba ng'engo. Engo nno ya lubereberye, engo ya lubereberye etambula ne kkapa. Era engo eyo omutendera ogwo ne kuddako omutendera gw'empologoma, ne kuddako omutendera ogw'enkima, ne kuddako omutendera ogw'embwa, ne kuddako omutendera ogw'enfudu, ogwa ggoonya, wono nga bwe bulongo bw'oku mazzi. Akati abalongo abo batudde ku lubereberye kubanga olubereberye abaana ba Nnambi yasookera ku ngo. Akati engo eyo etudde mu bwamayanja. Okitegedde? Tuyina mulongo mayanja atudde mu bw'amazzi obw'omugga. Yali mukyala yakeera enkya ng'alina olubuto agenda mu ddwaliro agatambula mu kkubo agenda okukyala. Olubuto ne lumusimbira mu kkubo wakati, bwe yadda ku bbali okuzaala yazaala mazzi. Era omukyala oyo yali ayitibwa Nazibanja. Omukyala oyo musese. Era maama wa mayanja ow'amazzi gwe tuyita omulongo mazzi, maama we ye Nazibanja. Okitegedde? Kati omulongo oyo ow'omugga tumulina. Ne tuba n'abalongo ab'essese. Akati abalongo bali betusoose okwogerako ab'olubereberye engo, kapa, mpologoma, mbwa, enkima. Tuyina omulongo atambulira mu bumyu. Okitegedde? Kyokka abaana abo ab'olubereberye baana baddungu kubanga Nnambi olubereberye bwe yali ava mu ggulu ng'adduse ku walumbe bamaze okwonoona nga ggulu abagobi. Akati Nnambi bwe bamugobera mu nsi ne walumbe, Nnambi yadduka ku walumbe ng'alaba tajja musobola. Agenda okutuuka ku nsi nga yeerabiddeyo emmere y'enkoko ze, yaddayo aginone. Walumbe n'amulaba ne bakomawo bonna. Nnambi bw'atuuka ku nsi yajja ne mwannyina walumbe. Ensi yasanga njereere. Ensi lyali ddungu. Kyokka ate ensi kwe yafuna omusajja n'amuzaalamu abaana abaasooka. Baana abo abaasooka byebimu ku ebyo byoloose: bumyu, engo, kapa, mbwa, biki bwe bityo. Akati ensi yasanga ddungu. Akati eddungu eryo lye yasanga mwe mwava omusajja, oba kyali kisolo oba yali muntu. Bwe baayagalana ne bakola omukwano ne basobola okuzaala abaana abo. Era abaana abo batulidde ddala ku lubereberye olw'okubanga ensi yali ddungu, ate nga eddungu lya ddungu, ettale lya ddungu, ensozi za ddungu, ebibira bya ddungu. Akati ddungu musambwa, ddungu teyakka busi. Ddungu ku nsi yasangibwaku obanga bw'onogamba bano ba Alemaani oba ki bwe kityo. Era yatabagana ne Nnambi. Abaana abo bonna abaatulira mu bwamayanja baana ba ddungu. Kyokka omulongo mayanja atambulira mu bw'omugga ogukulukuta si mwana wa ddungu. Okitegedde? Si mwana wa ddungu. Wabula abaana bano abatambulira mu nsolo, mu misota, abaana abo ab'olubereberye abatambulira mu magobwe baana ba ddungu kubanga ddungu ye bba wa Nnambi ow'olubereberye. Kubanga Nnambi yasanga ensi ddungu lyereere, ensi njereere, temwali muntu, temwali kiramu. Okitegedde? Ddungu ye bba wa Nnambi. Akati obumyu bw'oyogerako, obumyu obusolo bwonna obw'omu ttale obwo, ezo zonna nsolo za ddungu. Oyo mayanja mu katuntundu aka ddungu bwe bumyu. Era bw'oloota enkofu oba olaba ddungu, bw'oloota obumyu oba olaba ddungu. Ddungu n'abalongo be. Era ebiseera ebisinga obungi bw'aba mayanja ng'akweyolese mu bwa ddungu ng'ayagala kulya, osobola okwokya ennyama ya ddungu, osobola okukwata ennyama eyo n'ogitwalako ku ttale ng'oyokezza n'empogola era nga ofumbiddeko n'akati k'akabaala. N'ogenda ku ttale n'oteekayo omusito gw'ennyama okugabula abaana ba ddungu. Ennyama eyo bateekako ebibumba. Omusito gwa ddungu n'oguteeka wali n'oteekawo omusito omuto. Omusito gwo guba mutonotono, guliko ebifinga bina nga kuliko ebibumba ebiriibwako abaana. N'olyoka oteekawo oluwombo lw'akati k'akabaala n'osusa empogola zino ze wayokezza oba ze wavumbise. Ekyo nno kye kijjulo kya ddungu ekijjudde n'abaana be. Era ekijjulo ekyo mu bujjuvu bwakyo bookerako lumonde,
bookerako muwogo ne lumonde emmere ey'omu ttaka. Lwaki? Nti ddungu wabeera tewabula bulamu. Kabaka bulamu baseera babiri. Bagenda ne bakugamba nti ddungu ayigga ekiro mu ttumbi mu nzikiza ate ayigga n'emisana mu ttuntu. Emisana mu ttuntu y'ennyama y'ensolo. Ekiro mu ttumbi y'ennyama wandigambidde nti ndoota abafu, ndoota ennyama eya bbulaaka, ndoota biki. Kyekituntundu ky'omusezi. Ddungu atudde mu bitundu bibiri. Embwa ya ddungu ya nnamaaso etuulidde mu bitundu bibiri. Etuulidde mu kitundu eky'amaaso agalaba emisana, etuulidde mu kitundu eky'amaaso agalaba ekiro. Ag'amaaso ge bayita nnamaaso, embwa ey'amaaso ag'entonyeze, embwa nsezi. Era toyinza kusanga embwa eyo ng'erina ekintu kyegoba mu kisaka n'osanga ng'eriiso lyayo ekiti kyalifumise. Kabubeere bwanzikiza butya oba egoba kamyu ne kayingira ekisaka, era embwa eyitamu bulungi nga tefunye damage. Ekiro eraba. Ne bweba yeebase ekiro tekwatibwako bisolo birala. Kubanga ne bweba ezibiriza ekisolo bwe kijja kitunula ku ntonyeze ne kirowooza nti erabika ekiraba. Amaaso gatuulidde, amaaso g'entonyeze ku mbwa ya ddungu gatuulidde mu magiki, science, techniques, okitegedde. Era amaaso ago mu butalabika mu bw'emisambwa galaba. Era embwa eyo bw'ogisanga yeebase, ekisolo tekisobola kusembera weeri kubanga kiba kimanyi nti eraba. Okitegedde. Akati mu kituntundu ekyo olwaki oloota obumyu. Obumyu mulongo mayanja mu kituntundu ekyo ky'abaana ba ddungu. Era nga musajja gwe aboozizza obubaka buno butereevu oliko omusambwa gwa ddungu. Era nga ddungu akubanja. Ddungu wabanga akubanja waali ayagala omumanye omutegeere. Ddungu asobola okuba yalina ekkubo lyo. Ddungu kyavudde akusindikira mayanja oyo. Ayagala oteke mu nkola olunda obumyu. Ewo walina okubeerawo obumyu era ng'obukuulira omuddo ng'obugabula. Emmere y'amayanja mu kituntundu ekyakamyu guba muddo ogw'obumyu. Emmere y'amayanja mu kituntundu eky'enkima, singa oloota enkima ng'oziroota nnyo, bagenda ku ttale n'otwala ekibya ky'amata n'otwala amagi, kubanga amayanja yenna atambula n'omulongo magobwe eyeewalula. Otwala amagi ga mulongo magobwe n'oddira waggulu ku miti egirinaanyewo oba ekisaka n'owanikako amenvu, ffene, bwe bityo, oba amatooke amabisi oba ekiwago ky'amatooke. Bw'oba oloota mayanja mu kituntundu eky'abasese, tugambe enfudu, bagenda ku nnyanja oba ku mazzi oba ennyanja yonna oba eri waka oba mu mbugayo, n'omansaako entungo ku mazzi kuli, oyinza n'okuteekako ebyokulya ebirala. Ku mabbali kuno ku lubalama lwayo n'oteekako amagi. Kyekitundutundu eky'omulongo mu kitundu eky'abasese eky'amayanja. Akati mu kitundutundu mwolabira engo mu bw'amayanja oyo, abalongo bano baawukana mu byendya. Era otwala ekibya ky'amata n'otwala ekibya ky'amata kyekitegeeza nti baana bato bayonka era banywa mata. N'otwalirako amagi ku lw'omulongo magobwe, n'otwalirako ennyama. Ennyama eyo ebeera ya ku bulago, ya ku nsingo, ya nsikya, kubanga engo etaagula butaaguzi ate bw'etuuka ku nsikya. N'oteeka ennyama eyo ey'ensikya waggulu ku muti oba ku kisaka waggulu, wansi n'oteekawo amatu g'emmwanyi 4. Aliira wansi ku lw'abalongo abalala bayita nabo, ate n'aliira waggulu ku lw'amayanja yennyini origino. Mu kituntundu ekyo singa bakulaga kituntundu ky'abaana mu kitundu eky'amayanja ababuukira mu bbanga, gamba ng'enkoko, gamba ng'ebinyonyi ebibuukira mu bbanga. Mu kituntundu ekyo batwala amata ku lusozi mu kibya, n'ogenda ku kisaka n'ogabula amagi ku lw'omulongo magobwe, ate n'ofuna entungo, obulo, n'ofuna omuwemba, n'ofuna kasooli, n'ofuna ebinyeebwa n'obiteeka mu kibbo, n'ogenda ng'osiga bw'oti ng'obuusa mu bbanga, ogenda osiga okasuka n'ogamba nti nsize ku ttaka eggimu, sisize ku lwazi. Nsaba amakungula ku lw'abalongo bonna bonna mwe mulongoosa ate mwe musiba. N'ebyo mubadde mwasiba byonna nsaba okuva olwaleero, nsaba bisumululwe. Nga budde abalongo ababuukira mu bbanga, abatambulira wansi bawankoko, ebinyonyi byonna n'obimenya n'ebinyonyi eby'omu bbanga, kubanga okuva edda kabaka obubaka bwe yabuyisanga mu binyonyi. Buli ogabula abalongo abo abatambulira mu binyonyi ofuna okuddibwamu mu bwangu ddala, kubanga buli mulongo alina amakulu. Kakati mu kitundutundu ekyo kansubire nti otegedde bulungi. Bakubanja ensolo gye bayita akamyu, ogirunda awaka. Zimba akayumba otekewo ensolo eyo erina amakulu mu makaago, era ye mayanjawo omukulu atambulira mu busolo obwo obw'akamyu. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga eno. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.